Naba chala wabungereze Elizabeth Owokubiri afudde. Speaker Mongo Mwera likirivu olw'abatandise okumutiisatiisa okumuta. Ababaka beera likirivu. Because if that can happen to me who has all the security, what about a solo who does not have? President Museveni atongozza amayumba agazimbiddwa aba NSSF. Asekeredde abagenda ku kyeyo. And of Luboa, this was a big investment. Semaka agabye ebibyenga mulamu aviiriddeko abaana okwagala okwegwa mbulago. Poliisi yeebataasiza. Lindirira mugataliko nfufu.